Kale social media mba nyingidewo professor wa Kalebule olugambo namawulire agagenda mu maaso ku ba artist bammwe kale katusimbule zatandike ne story oyina ebifaananyi bya Mudra the viral. Mudra the viral no mwana we Kawempe era nga mwana wa ghetto nnyo has been in the industry for some good time era province muno is one of those main dancehall artists between newankwadde olutube China nga zebafana taking a little bit of the break nga ja taliyo nnyo ja watukubamu bwabulamu agenda mu business zendala and so other people ngula King Michael naye nga bajja batukubamu agenda. So Mudra has been holding the flag for dancehall male artists so Mudra the viral wavaya wa mauli agava imabega nti ye ne other piece balinawo embeera egenda maaso after them being so close to each other naye nga abantu basuspecting nga tebali sure. So Mudra the viral no n'agenda n'akola record label eyiye n'asalawo amanaginge abaana b'omu ghetto abasinga abavuddeyo nga bamukaabiramu nga Mudra okikubye okikoze otya nga mumanyi bwofuuka sita abeerayo abagamba Smith okikoze otya naffe twagala kujoininga ebintu ebityo. So Mudra decided to send out a helping hand eri abantu bano. Mu bantu bano mwe mwali mwana mulenzi oyo gula ku screen amanyiddwa nga Vian Music. So little did he know that keweyolera kakulume enteegateega. Right now utawala lugenda mu maaso ku social media lwakuba muno Vian Music yavuddeyo n'agamba Mudra the viral tokyalina ky'oŋŋamba sikyakwetaaga mu bulamu bwange kola bibyo nkole byange. Naye nga kigambibwa mbu Mudra yali yasayininga Vian Music n'avaayo ne asanyuka nnyo ne banne n'akuba enduulu n'agamba banne kino sikikola kisikirabangako. So right now utawala lugenda mu maaso ye Vian Music ali eno ku side ya left, Mudra ali ku side ya right. Vian Music agamba nti no omuvubuka ono Mudra yasayiniza abayimbi abalala kitegeeza nti tagenda muwa budde bumala okitegera bunyo. So ayina kati okola ki okwetakulira, ayina okufuuka kana kamba atayetakulire asooka music wamuteeka ki ku level eddako. Mudra n'agamba muno Vian Music wamululuta siima ekisooka tamuggyako ssente zonna kumumanaginga ebivulu yamuleka byebuukingire era nga adde afuna bookings ez'enjawulo. Studio time yabadde agisasula nga buli wayimba naye akola kina yamutwala nakola kinayimba osotwala lusonga lwaki Vian Music asooka okuvayo nayogera ebigambo enkumulitu nga bino. So otwala lukyagenda mu maaso awo ye Vian agamba muno oli ekintu yakifudde kya famire omukyala n'abantu abali awo basobola okukola kyo mukkiriza muso n'agamba n'ennyimba zabadde alina mu studio ne Mudra zonna azimulekedde yamanyi. So ensonga wese kyakola kibwe sikyali side zaawo okulaba munate abayimbi bamwe baawukana mu ngeri etali emu oba endala mu ngeri emu oba endala ate nga bikyagenda mu maaso nga bikyalanda. nja kuwanyogera okuwa update nga amawulire gagenda mu maaso awo. Kati olunaku lweggulo poliisi yavuddeyo okuyita mu mwogezi waayo mukulu amanyiddwa nga Enanga, yes, omwogezi wa poliisi yavuddeyo neyanukula omukulu amanyiddwa nga Pastor Aloysius Bujingo ku nsonga z'okupressurizinga ebitongole bino ebya gavumenti naddala ddala ebinoonyereza okuli ekya CID ekuli ekya poliisi n'ebirala bingi nnyo ku nsonga ez'amasasi ekigambibwa okuba muno gaamukubwa. Era agamba muno webanga poliisi avayo negamba muno emmundu y'emu eyamukuba amasasi yemu yakuba omugenzi isima amasasi. Lwaki tenavayo na report enekusifu oba report enambulukufu okulaga mbu nno wano wetutuuse kubanga emisango mingi givuddeyo cases zino ezirimu amasasi okitegedde ne bavayo ne bagaba report. Naye lwaki ye ogugwe gwe gututte lino nebbanga lwaki ye gwe batannawa report era ayagala ebitongole bino biveeyo. So poliisi yavuddeyo nemugamba mukulu Pastor Aloysius Bujingo kakkana topapya bitongole binoonyereza oyinza okusabotaaginga obujulizi n'okunoonyereza kwe tulimu kakkana beera mukakkamu nnyo tubadde tukusaba osigale na ku njiri for now. Poliisi bw'eneeba evudde siri mwogezi wa poliisi mundeke naye Justin nkootinga omukulu Enanga yagambye poliisi eneeba emaze okunoonyereza ejja kuvaayo ewe omukulu ono Pastor Bujingo report. So Pastor Bujingo akakkane tavuga poliisi speed. Social media says anyway, ladies and gentlemen, ndoza sigenda kubanga nsuka waawo amanya yenze Kabaka Smith n'olwensonga etukwatagana ate olunaku olw'enkya nja kuba still nzija nyongera okubanga mbawa ebifudde mu mpapula z'amawulire
ebitabo bya entertainment nga tukikwasaganya njagala obibaza mwena babaddeko ba friends ne ba frenemies nammwe ba enemies bange abeerako nga mundaba naye nga mugamba kagayi mwana keyongera kunyirira buli lukyankya neggulo tukakoledde ki mukama abalaba ndi mu Ramadan temulina kyemusobola kunkola kuba neesiga Katonda yekka njagala okwebaza mwena batulabira ku Facebook page yaffe ya BTM TV nammwe bagenda ku YouTube channel yange ne munoonyerezaako that is Celeb Jazz with King Smith gendayo ku YouTube channel eyo obeere ng'osubscribinga ate ojja kuba osofuna muli amala mangi nnyo agakwatagana ku baserebu bamuyenze Kabaka Smith atakumira mpeera abankumire tukwatagana ate olunaku olw'enkya nkoze ne Gats MC mu control room ne Bright P my producer Road I wish you quick recovery obeere ng'ate okomawo ku shot kikube atakumira mpeera abankumira mouth pie